abali mu katyabaga. Omuto gy'asomye mu Zabbuli 139 14:15 abadde agamba nti katudde mutusomeyo kubanga omuto yasomyeyo naye nga watandikira ku 14 agamba naakwebazanga kubanga okolebwa kwange kwa ntiisa kwa kitalo emirimu gyo gya kitalo n'ekyo ememe yange ekimanyidde ddala tewakisibwa mubiri gwange bwe nakolerwa mu kyama bwe natondebwa n'amagezi amangi mu byawansi eby'ensi nti buli muntu Katonda ng'amutonda mu lubuto lwa nnyina yayina ekigendererwa y'ensonga lwaki buli kukolebwa kwa buli mwana oba buli muntu ali wano kwa kitalo naye ebiseera ebisinga abaana bano bwe tutabawa rights zaabwe okutondebwa kwabwe tuba tukutyobodde. Waliwo abantu ababeera n'abaana abaliko obulemu ku mibiri gyabwe ne babasibira mu mayumba. Waliwo abantu ababeera n'abaana eyo mu maka gaabwe nga baba mistreatinga, baba emmere, babasuza bubi. Naye ffe nga Christian community tuyinza kukola tutya okulabika ng'abaana abo bayambibwa? Waliwo abaana be tumanyidde ddala nga babafumbiza bakyali bato ne bamufumbiza nga tannaba kwetuuka muzadde we n'amulyamu ssente. Naye ffe nga Christian community tuyinza kukola tutya okulabika ng'abaana abo tebabafumbiza nga bakyali bato? Ng'ekkanisa tukkiriza nti Kristo yatulonda okukola omulimu ogw'enjawulo n'okukyusa ensi. Katonda alina omulimu omunene gw'atuwadde ng'ekkanisa okulabika nga tuyamba abaana abafaanana bwe batyo. Naye ebiseera ebisinga tusirise busirisi n'ogamba aha oyo omwana nze kale mmulaba nga bamubonyaabonya bamutikka 20 liters naye nga wa myaka 10 yamanyi ne bazadde be. Ekyo nno oba okola kikyamu kubanga Katonda atutaddewo ng'ekkanisa okuyamba abaana abo okulabika nga babeera bulungi okutuukiriza ekigendererwa kyabwe kye yabakolera oba kye yabatondera. Kubanga naffe singa naffe baatu mistreatinga mu ngeri embi obaoliawo tetwandifuuse ki kye tuli olwaleero. N'olwekyo ng'ekkanisa tulina omulimu munene nnyo ogw'okukola okuyamba abaana abo abali mu katyabaga. Nti ng'ekkanisa Kristo bwe yabeera mu nsi yalondoolanga abantu ab'ebikula byonna. Yalondoolanga bakateeyamba, abalwadde, abaali tebalina byakulya, bonna yabalabirira. Naye okimanyi nti ensangi zino abantu abasinga naddala Abakristaayo bagamba tebinkwatako. Ne bw'amanya nti waliwo omwana asula enjala agamba yamanyi ne bazadde be bamanyi engeri gye banaakuzaamu abaana baabwe. Naye ng'ekyamazima Mukama akuwadde obusobozi okuyamba abaana abafaanana bwe batyo. Buli lw'omanya omwana ali mu katyabaga n'osirika ogwo gwe musango kubanga Katonda akutaddewo okutwala ekyokulabirako kya Yesu nga bwe yabeera mu nsi yatambulanga ayamba buli bantu ab'ebikula ebitali bimu. Ng'ekkanisa tuli bitundu ebikola omubiri gwa Kristo. Tugeze omuntu yenna nga bw'ali omulamba ayina omutwe, ayina emikono, ayina amagulu n'ebitundu ebirala nga bwe mbimanyi. Naye ebitundu bino tebisobola kukola mulimu gwabyo mu butuufu bwabyo singa wabeerawo ekitundu ekikola ki ekibulako. Tugeze singa amagulu gabeera malwadde omuntu tasobola kutambula kuva mu kifo. Era ogenda owulira nga bagamba nti omuntu yazingama. N'olwekyo nga tuyamba abaana bano abali mu katyabaga ng'ekkanisa tulina kukolera wamu
ng'ebitundu byonna biramu. Totunuulira mwana gwe bamistreating eye wamwe ku mizigo gy'osula n'ogamba nti tebinkwatako. Totunuulira mwana oyo omuto gwe bafumbiza nga tanneetuuka n'ogamba nti tebinkwatako. Totunuulira mwana oyo omuto gwe basibira mu nnyumba olw'okuba alina obulemu ng'abazadde bati okumulaga mu bantu n'ogamba nti tebinkwatako. Obeera olina okuvaayo n'onoonya solution oyambye otya omwana oyo. Nade njagala okwogera ku guiding principles tutya we tuyinza breaking a silence okumenya oba engeri y'okuvaayo ne twogera oba engeri y'okuvaayo ne tuyamba ku baana abo abali mu katyabaga tuyinza bayamba tutya. Ekisooka tukkiriza nti Katonda kwagala era Katonda ayagala buli muntu. Omwana kabe ng'alina obulemu kababeere nga baamusobyako, abamu batera okubeera bastigma nga tugeze omwana baamusobyako ne batandika okumuboola nga bagamba oyo omwana ne bw'alikula oluusi n'abazadde ne bagamba nti nze ne bwe baba muwa mutabani wange omuwasiza obwereere sisobola kukkiriza olw'okubanga baamusobyako. Naye ekyo si kituufu. Katonda kwagala, ye ayagala buli muntu oba afaanana atya oba afaanana atya. Abaana abo tubazzeemu essuubi nabo bawulire ng'ensi gye balimu bagyeyagaliramu. Nti ekirala, buli muntu yatondebwa mu kifaananyi kya Katonda. Buli lw'otayamba mwana oyo ali mu katyabaga obanga eyeegaanye Katonda kubanga n'oyo mwana naye ali mu kifaananyi kyani kya Katonda. Katonda yatutonda nga ffenna tutuukiridde era nzikiriza nti ku bazadde abali wano tewali yali agadde kuzaala mwana ng'aliko obulemu. Si kituufu abaagalwa? Nze ebiseera ebisinga bannongoosa bulongoosa naye ekigambo kye nsooka okubuuza nga nzize engulu mbabuuza omwana wange mulamu nti ye, ne mbabuuza nti alina ebitundu bye byonna eby'omubiri nti ye, awo ne ngamba Mukama waffe yeebazibwe. Kalifa omune waba mungi atya? Ekyo making sure nti nkibuuza. So nzikiriza nti bazadde bannanga abali eyo tewali muntu yali etaze oba yali egombye kuzaala mwana ng'aliko obuki ng'aliko obulemu. Naye okuzaala omwana aliko obulemu tekitegeeza nti amuzadde yali mu byo baalina bye yayonoona. Luli ku ssabbiiti mukadde Owino lwe yabuulira yatulaga ekifaananyi twakiraba. Njagala okwebaza omusajja oyo nti yayimirira wamu ne mukyala we mu mbeera eyali efaanana bw'etyo ne balabirira omwana oyo eyaliko obulemu. Naye ebiseera ebisinga abasajja temutera kuvaayo kuyamba baana bano abali mu katyabaga. Omulimu guno mugulekera bamaama era ebiseera ebisinga omwana bw'aba ng'azaalibwa ng'aliko obulemu oluusi omusajja ayinza okugagga omanyi gye wamujja nze oyo si wange. Naye tuvunaanyizibwa kyenkanyi ng'abasajja n'abakazi naddala mu Christian family ffenna tuvunaanyizibwa okuvaayo okulabika nga tuyamba abaana abali mu katyabaga. Si mulimu gw'abakyala, si mulimu gw'abasajja, ffenna tulina kukwatira wamu nga we mbagambye nti ekkanisa ya Kristo eringa omubiri oguli awamu. Ffenna tulina kukolera wamu okuyamba abaana abo. Katonda yali yatonda nga tutuukiridde naye ebyembi nti ekibi kye kyaleeta ebizibu ebifaanana bwe bityo. Abaagalwa ng'ekkanisa mbakubiriza okukola ebintu bino wammanga. Tuweereze abantu bonna n'ebikolwa ebyekisa kubanga ekyo kye twayitirwa. Enjiri ey'ebikolwa ekola nnyo naddala mu baana bano abato. Kyonna ky'oba okoze omuyamba tayinza kukyerabira. Ekirala, tukkirize abaana abo abalina obulemu mu kisa kye kimu naffe Kristo kye yatugirira. Kubanga ekyamazima bw'oba okubyemu ttooki naawe ng'omuntu omukulu walibadde tosaana na kuyimirira mu maaso ga Katonda. Naye olw'ekisa ekyo Katonda ky'atuwadde, naffe tukiraga abaana bano naddala abali mu katyabaga. Tubayambe tubazzeemu essuubi bategeere nti Katonda alina ekisa gye bali. Ekyokusatu, tubalabewo ate tubatangire eri abo abasobola obbatuusaako obuzibu. Waliwo abantu abali mu maka nga mubeera ne ba relatives
Na yoluusi no labanga relative oyo atandise okweyisa obulala eri omwana oyo. Naye n'otafaayo okuyamba mwana nga bukyali. N'olinda embeera emala okusajjuka, awo oba tokyalina ky'ozza. Naye abaana bano tuyambe okwapholdinga rights zaabwe nabo basobole okweyagalira mu families mwe bakola ki? Mwe babeera. Ekirala nti to breaking a silence nga twogera ekituufu. Bw'olaba ng'omuntu alabika ng'alina ekigendererwa ekitali kituufu eri omwana oyo, beera wa mazima omwatulire. Mugambe nti naye mukwano ekyo ky'okola kiki? Kikyamu. Naddala oyinza okusanga omuvubuka ng'abuzaabuza omwana. Tomuyitako buyisi n'ogenda nga wewera nti ha, kendi musanga ku wange. Ekyamazima naawe si gw'omukuuma era bw'avako oyo ajja kugenda kuwuwo. So bw'olaba ng'omuntu alinga ali mu ngeri ebuzaabuza omwana omuto, muyambe ng'obudde bukyali, oyogere ekituufu naye kyogere mu kwagala. Tokozesa ddoboozi lya kaayu erikaayuka kubanga ate omuntu oyo ayinza okukikola mu bugenderevu. Naye singa okyogera mu mukwano n'omulaga ensobi gy'akola na biki ebiyinza okuvaamu, asobola okukomyawo ekigendererwa ekibi ky'abadde ayagala okukola eri omwana oyo. Ekirala nti tulwanirire eddembe ly'abaana erisobola okuleeta okuwonyezebwa eri obulamu bwabwe. Ekyamazima ffe ng'abantu abakulu ffe tuyinza okulwanirira eddembe ly'abo abaana. Waliwo ebitongole bye bataddewo ebirwanirira eddembe ly'abaana. Bw'oba ng'olina cases ez'abusing abaana z'olabye eyo ewammwe nga ggwe owulira ng'otidde okuzoogerako ng'omuntu, osobola okutuukirira ebitongole ebyo ne mukolaganira wamu nabyo ne biyamba omwana oyo. Kye neerabidde bagamba mu ntandikwa nti neebaza Katonda nti nze omu ku ba agensi, waliwo ekitongole ekiyitibwa Channels of Hope for Child Protection. Ekitongole ekyo kya World Vision, naye nze omu ku ba agensi baakyo mu baana. So osobola okutuukirira ebitongole ebifaanana bwe bityo ne birabika nga biyamba abaana abo. Nayagadde nnyo enkola ey'ekkanisa ey'edda eyasookawo, the early church, tibaakolanga ebintu byabwe mu bumu. Ng'ekkanisa waliwo ebintu bye twetaaga okukwasiza awamu nga tukolera wamu, tuleme kusuulayo gwa naggamba nti poliisi yevunaanyizibwa okuyamba abaana oba ebitongole bino ebirwanirira eddembe ly'abaana bye bivunaanyizibwa okuyamba abaana abo. Naye ffe ng'ekkanisa kitukakatako okulabika nga tukolera wamu ng'ekkanisa ey'edda nti baawangayo buli kimu mu kwagala, baaliranga wamu, baasabiranga wamu. N'abaana bano bwetyo bwe tulina obbayamba, tubasembeze mu kwagala, tusabenga nabo, tulye wamu nabo, basobole okulaba difference, bamanye nti ekyamazima abazadde batwagala. Ne bw'oba toli muzadde we ng'omusembeza, abaana bakumanya nti omuntu ono atwagala. Gwe nze nina wano batabani bange naye era wano mmanyi buli muntu abaagala ku kkanisa, kubanga bo olumulaba mangu nnyo badduka. Kitegeeza nti omwana asobola okwaidentifayinga omuntu mukwano gwe. Bannange mikwano gyange abaagalwa, mbeegayiridde bw'oba ng'obadde tofaayo kuwaayo budde eri abaana bano, kitandike n'okuva leero. Abaana bano bwe tubawa obudde y'engeri emu esobola gye tusobola okuyitamu okutegeera okusoomoozebwa kwe bayitamu. Otherwise bwe tubawa distance tetusobola kumanya kusoomoozebwa ki kwe bayitamu. Mu Bakolinso tetugenda somayo olw'obudde, Bakolinso ekisooka essuula 12 12 wayogerera nti nno ffenna tuli mubiri gumu. Kitegeeza nti ffenna olutalo luno olw'okuyamba abaana abali mu katyabaga tulina kulukola ki? Kululwanira wamu nti ffenna tulina omulimu gwe gumu ogw'okkola okulabika ng'abaana bano babeera bulungi. Tulina okuwaayo obudde bwaffe, ekyamazima si kyangu. Abazadde temulina budde, mubeera ku mirimu, mubeera mu nnimiro, naye abaana bano tulina okusakurifayisinga obudde tulabike nga tulwanirira eddembe lyabwe.
Olwaleero Kristo ayinza okuba taliiwo okubeera ebigere n'emikono okusobola okutaasa abaana abo. Naye ffe tuyimiriddewo mu kifo kya Kristo, ffe mikono gya Kristo, ffe bigere bya Kristo okulabika nga tulwanirira abaana abali mu katyabaga. Wano nayagadde nsharingeko nammwe ku ngeri gye tuyinza okulwaniriramu abaana bano abali mu katyabaga. Ekyamazima si kyangu, naye ekisooka mu byonna waayo okusaba ng'osabira abaana abo. Abazadde, mirundi emeka gye tusabira abaana abo? Abaana bonna ebiseera ebisinga abazadde abamu basabira abaana baabwe bokka, naye waayo akadde osabira abaana mu bitundu eyo gye mubeera ne mu nsi yonna. Ekyokubiri, twala obudde oyogere ku ngeri ez'opuresinga abaana, engeri ezisoomooza abaana. Waayo obudde ozoogereko naddala abo abasumusesumuseemu osobola okubayita n'oyogerako nabo. Nze abaana bange bali jjole, naye ebiseera ebisinga ntera okwogerako nabo ne mbagamba mbabuulire, musekera buli omu. Naddala omukulu oyo ntera omukuutira nti omuntu tajjanga wano n'akulimbalimba nti genda oyite mami n'olekawo omuto, aba ayagala kutwala muganda wo. Abantu abaana bababba era babasaddaaka ne babasalako emitwe era akimanyi. Era that's why bw'oba obagenderedde bo babeera babiri, bazannya babiri. So abaana abo bw'oyogera naye akimanya. Yogerako naye ku ngeri eziyinza okumu opuresinga ng'omwana omuto, akimanye era ajja kukiteeka mu nkola. Ekirala nti tubeere ba ambassadors ab'essuubi eri abaana bano. Abaana buli lw'obalabako bazzeemu essuubi. Omwana ayinza okunyumiza embeera gy'ayitamu ewaabwe nga n'ekyokulya tekiriiyo, naye mugambe nti Katonda afaayo, essaawa yonna ekyokulya kijja kukola ki? Kijja kulabika. Abaana bano mubalaba ng'abato, naye nze abaana bange bamanyi okunchallenge nga singa wabaawo omuntu aleeta ekintu be basooka okugamba nti mami batuleetedde emmere naye tufukamire tusabe, ne beebaza Katonda olw'ekyokulya ate ne basabira omuntu oyo omukisa. So abaana abo bategeera nti Katonda yatuwa byonna. Tubeere ba ambassadors ab'okubazzaamu essuubi mu bulamu obw'okunyigirizibwa bwe bayitamu. Ekirala nti tubasseemu ekitiibwa. Respect the value of both boys and girls. Ebiseera ebisinga waliwo empisa egamba nti abaana abawala tebalina mugaso, naye abaana bano tubazzeemu amaanyi bategeere nti bonna abawala n'abalenzi balina omuki? Balina omugaso. Ekirala nti tuwakanye nnyo enkola ezityoboola eddembe lyabwe. Waliwo enkola naddala nga za buwangwa nga zityoboola eddembe ly'abaana nga tuzimanyidde ddala, naye naffe ne tuziwagira n'ogamba nti era ffe mu buwangwa bwaffe ekyo kiyina okukolebwa. Nedda kasita kiba nga kityoboola eddembe ly'abaana tukiwakanyize ddala, kubanga ffe obuwangwa bwaffe kati tuli ggwanga ddonde. Obuwangwa bwe tutayinza kuwakanya bwe buno nga Christian family bwe batuyigiriza obukwata ku bwakabaka bwa Katonda. Naye buli obuwangwa obulala kasita buba nga butyoboola eddembe ly'abaana tubuwakanyize ddala. Then ekirala, tukondaktingeko short questionnaires n'abaana abo. Bw'oba ng'otudde nabo baako ebibuuzo by'obabuuza, ojja kulaba nga barespondinga nga bakubuulira engeri gye basoomoozebwamu. Naye ebiseera ebisinga ekyamazima abazadde temulina mukwano eri abaana, munansonyiwo kibagamba naye ka nkyogere. Omwana ayinza okujja n'akuloopera ensonga eno tombuulira nze nnakukoowa nnakooye, n'addayo nga tayambiddwa, ekizibu ne kisigala nga kigenze ku bwongo. Omwana oyo ne bwe kuba kusoma ayinza obutapafoominga bulungi kubanga tewamuwadde buki budde. Naye tufeeyo okuwuliriza bye batugamba n'okubivaluwinga. Omwana ayinza okuteesa nti leero tulye ku muceere, n'omugamba nze leero bajeti y'omuceere sigirina, sirina na ssente. Ebyo ye aba teyeetaaga bimanya, wabula oba tolina bajeti ya muceere gezaako okumuddamu mu ngeri esingako obuki, kubanga era that is another way of violating their rights. Bo balina okufuna bye beetaaga. So buli lw'omuddamu mu ngeri etesanyusa oba omaze okutyoboola eddembe lye. Tugezeeko okubahandolinga mu ngeri esingako obulungi ng'abakristaayo nga tulwanirira eddembe ly'abaana bano oba nga tuyamba abaana bano abali mu katyabaga. Kino tulina okimanya
nti Katonda yatutonda omukazi n'omusajja oba omuwala n'omulenzi fenna mu kifaananyi kye. Tewali sekisi erina kutyoboolwa oba ya muwala oba ya mulenzi. Ebiseera ebisinga omwana atuuka mu P7 n'omuga gwe ndaba oli muwala agenda mu bya vocation. N'ogamba omulenzi gw'olina osoma paka senior 6 ogende Makerere bannange ekyo kikyamu. Fenna Katonda yatutonda mu kifaananyi kye omuwala n'omulenzi. Njagala kumaliriza n'olunyiriri luno luli mu Yokaana ekisooka. Yokaana ekisooka essuula ya 4 olunyiriri lwa 12. Agamba nti tewali eyali alabye ku Katonda wonna wonna. Bwe twagalana, Katonda abeera mu ffe, n'okwagala kwe nga kutuukiridde mu ffe. Ekyamazima, Katonda nga bw'ali okwagala. Tetusobola kugamba nti twagala Katonda nga tulese gino emiti egy'enkya egigenda otusikira nga tugirese gibonaabona. Ffe ne tujja wano ne tuyimba nga bwe twagalani Katonda. Ekyamazima tubanga abakottokedde busa. N'omwana ono w'abeera mu kunyigirizibwa. Gwe ng'omulaga nti oyagala Katonda naye nga tokoze ku nsonga ezimunyigiriza, Katonda oyo ayinza obutamulaba. Singa mbuuza ekibuuzo wano nti ku ffenna ani yali alabye ku Katonda fizikale n'omulabako n'amaaso, muve ku bino bye tumulaba ng'atukoledde ebyamagero n'ogwa mukono gwa Mukama nagulabye nga weeguli era Mukama namulabye. Naye okumulabako fizikale tuyinza okuba tetumulabangako. Naye Katonda tumulabira mu bantu bannaffe n'okwagala kwe tulina gy'ali tukuexpressinga nga tuyamba bannaffe. Mikwano gyange abaagalwa, olwaleero mbakoowoola munneegatteko okuva ne leero tunoonye abaana bano abali mu katyabaga tubayambe tuleme kusirika busirisi kubanga n'abaana bano nabo basika bannaffe mu bwakabaka obugenda okujja. Kristo bwe yabeera ku nsi yayaniriza abantu ab'ebikula byonna, abalema, abagongo, bavu, abazibe b'amaaso, abatalina kyakulya. Naye olwaleero abazadde tulina enkola ekuliza abaana baffe birthdays. Ekyo kirungi era nkyagala nnyo. Naye tufuneyo olunaku tukoleko outreach tugende tunoonye abaana abali mu butyabaga nabo tubakulizeeko ku birthdays bamanye nti okuzaalibwa kya muwendo. Ekyamazima bayinza okuba bali eyo naye ng'okuzaalibwa kwabwe tebakutwalanga kwa muwendo. So ng'ate bwe twasomye ekyawandiikibwa kyatugambye nti okukolebwa kwaffe kwaki kwa kitalo. Bameka abansuubiza nti bagenda kuvaayo kubanga oluusi ebintu tuyinza okuba tubadde tubikola nga tetumanyi. Naye okutandika neeleero bameka abansuubiza nti bagenda kuvaayo babeere ba ambassadors of hope okuyamba abaana bano abali mu katyabaga. W'oli mukwano owanike ku mukono, bw'oba nga gy'oli yimirira tuweeyo okusaba. Katusabe. Katonda Kitaffe ayinza byonna mukwano gwaffe Yesu, twagala okwebaza kubanga ettuntu lya leero oyogedde naffe. Bingi ebyogeddwa Mukama, naye tuyambe tuggyemu ebyo byennyini ebisobola okugasa abaana abali mu katyabaga bye tuba tuteeka mu nkola olw'okuyamba abaana abafaanana bwe batyo. Twebaza Katonda waffe kubanga otuwadde abaana ng'ebirabo eby'emibiri gyaffe. Naye abaana bano tusaasire kubanga tetubaleze nga bwe kigwanira. Abaana bano tetubayisizza mu mpisa gye tulina kubayisaamu. Naye okuva neero tukitegedde Mukama nti oli Katonda ow'okwagala eyatonda omukazi n'omusajja mu kifaananyi kyo. Tuyambe Katonda afe otuteekemu okwagala okwo mu mitima gyaffe, tusobole okwagala abantu bannaffe, tusobole okwagala abaana be tuzaala n'abo be tutazaala. Naye okusinga ennyo twagale nnyo abaana abali mu butyabaga naddala abo abaliko obulemu ku mibiri gyaffe. Tuli bantu buntu abatasobola kukola naye tukkiriza nti w'obeera awamu naffe osobola otukozesa ne tusobola okutuukiriza omulimu ogwo.
nga bwe kiri ekigendererwa kyo Mukama, mwoyo nga bw'ajja alungamya ekkanisa eno. Tukusaba nga twegayira Mukama, mwoyo w'atukulembere mu kukola omulimu guno ku nkomerero tulabe obuwanguzi. Mu ngeri ey'enjawulo nsabira abaana abali wano bonna Mukama n'abatali wano bawe omukisa mu bulamu bwabwe nga bakula. Ebibasoomoozeera ebibanyigiriza Mukama bingi mu bulamu buno obw'ensi eno, naye Katonda bwe beera mukwano gwabwe. Bazzeemu essuubi, bazzeemu omutima ogw'okwagala bazadde baabwe. Katonda ayinza byonna. Batangira eri endwadde embi ezibatawaanya era ezibalumba. Batangira eri abantu ababi Mukama ababatuusaako obulabe, omuli abo ababareepinga, ababasaddaaka, abababonyaabonya, ababakozesa emirimu emikakali nga bakyali bato. Katonda affe, nabo nga bali mu nsi muno balabe okwagala kwo. Naye ekisinga obukulu, nabo bateeketeeka olw'oba Kabaka obugenda okujja. Ffenna tusikire ensi gye watusuubiza ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amen.